Abasawo mu ddwaliro ekkulu e Masaka nga bayambibwa kaba ekitongole kya Korea Foundation for International Health Care atandise okubangula abasawo engeri y'okukwatamu abantu bafunye obubenje obw'enjawulo. Dr. Alfonsa Omona akulembeddemu enteekateeka eno agamba nti mu kino baagala okuwa basawo obukugu obw'okukwatamu abalwadde n'engeri y'okubeekebejja okusobola okulaba ng'omuwendo gw'abafa obubenje gukendeera ddala okutuuka ku bitundu 10 ku buli 10 we gunaatuukira mu 2024. Physician and emergency medical service fellow from the Lee Jong-wook Fellowship in Yonsei University. Currently, the preventable trauma deaths stands at 60%, and part of it is because of poor assessment and treatment of trauma victims. Of course, there are a lot of other factors that contribute to this mortality, but we have realized that the aspect of trauma assessment and treatment. Dr. Ouma Winnie omukugu mu bya emergency agamba nti ng'oggyeko okubunyisa enkola eno mu malwaliro baagala bagisomese n'abayizi b'amasomero. Pulogulaamu eno etandikidde wano e Masaka mu ddwaliro naye ng'ate kyekozeemu nti abakola ku emergency be bakozeemu omulimu ddwaliro lyonna libeere nga litegeera ekyokukola. Naye pulogulaamu w'etandikidde wano tugamba nti tutandika butandisi ffe tufunye omukisa nti kati kiri mu region yaffe eno. Deni kyeyongereyo kigende ne mu masomero kubeera kye twagala kusavinga abantu si kuluuzinga abantu andi twabadde tutunuulidde nti nga 12 mwana tubeere nga tukendezezza okufa okutaliimu olw'obubenje tubeere nga tusobola okwewala ki abantu abamala gafa mu ssaawa eyo. Dr. Senyonga Gonzaga omukugu mu nsonga z'abakyala bannakazadde y'omu ku bafunye okutendekebwa kuno ng'ono asiimye enteekateeka eno kubanga ebimu ku byadde bakola ku balwadde abafunye obubenje si bibadde bituufu. Ano omusomo gukwatagana n'engeri gye tujjanjaba oba abalwadde abafunye accident. Tukizudde nti ebintu bwe waliyise ebitono ennyo oba bye twalikoze amangu oba bye twalisookeddeko byebitera okutta abalwadde. Kamisona avunaanyizibwa ku nsonga za emergency mu minisitule y'ebyobulamu John Baptist Waniyaye ategeeza nti abasawo 33 abatendekeddwa bakuyamba kinene nnyo mu kukyusa ekifaananyi ky'ebyobujjanjabi mu ggwanga. Ekigenda okumuuta okiggyeewo intervention mu dakika eziddako 6 oba mu ssaawa emu olina okulaba nti bw'aba yeetaaga operation ya amaanyi nga bamukolako. Abasawo bano bayize kati tukkiriza nti twetaaga training eno tulabe nti egenda buli mu region yonna mu ggwanga.